X events. Abagalwe nyo tukungani dewa no maso ga katonda ne maso ge chibina chino. Okugata wamu omusajja ono Charles Sendagire Nsibirwa. N'omukazi ono Stella Nandawula. Okufumbiriganwa okutukuvu. Nze Stella Nandawula. Nkufumbirwa gwe Charles Sendagire. Okubabaze wange. Mu bulwadde ne mbulamu. Mu bugagga ne mbwavu. Charles nja kuwuliranga. Nja kukwagalanga. Nja kusembezanga mutima gwange. Okutuusa okufa lwe kulitwawukanya. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Katonda beyagatta wamu omuntu yenna tabaawukanyanga. Katonda beyagatta wamu omuntu yenna tabaawukanyanga. Kubanga Charles ne Stella kati basendagire Nsibirwa bakkiriza okufumbirugana mu butukuvu era bategeezezza bwe batyo mu maaso ga Katonda n'ekibiina kino era baliraganye bwe batyo era balabeze bwe batyo n'okutoola n'okukwatagana mu mikono nga bwe mbalaba. Bano mbogerako batindiyo muli musajja n'omukazi awamu abafumiriganye mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Naloozezza njogera ebintu bino kuba abaana ba Kabaka ensi ebitegeere bulungi. N'olwekyo mu bufumbo bwammwe twagala mweyagale mube basanyufu mube ba mulembe temufeeba mube ba mulembe kikulu nnyo Sendagire obe musajja wa mulembe mukyala wo wa mulembe mukuumire ku mulembe. X Events.